beye kugombolola ye Kawempe okufuna okuyambibwa kwa Sikaala okubale kutegekeddwa Mmeeya w'eggombolola eno Emmanuel Serunjogi. Mu bantu abazze kubaddeko abazadde, abayizi ne bananyini masomero okubaddaga nasale, primary, senior n'amasomero agasomesa ebyemikono. Nye tuyina enteekateeka endala gye tugamba nti bw'oba olina katugeza akawunga ng'otuwa akawunga oba omuceere then nga tukuwa ekifo ng'okola ki? Ng'omwana asoma. Naffe tusazeewo ng'abalugoba hayi okugatta ettoffaali ku programu eno etambula onako olwaleero okulaba nga tuyamba ku baana baffe. Abazadde betoogedde nabo bagamba nti ensimbi eziwerera abaana tebazirina nga bwe bawulidde okuyambibwa kuno kwe kudduka nabo bagende bayambibwe. Nze nandyagadde gavumenti etusimbirewo ku kagundi at least etusasulirengako ekitundu ekisinga obunene ffe ng'abanaffe tuteekeko obutini. Tebakyasobola kuweera bwana lwa nsonga. Yagulanga ennyaanya ze n'azisa ku kkubo n'atunda olw'eggulu. Kanso tekyamukkiriza kukola ki? Kubeerako we. Mugobera ddala agende mu butale obunene. Nga n'empooza yennyini nnyingi abasaba mu katale emalawo kapitol we. Okusinziira ku Mmeeya we Kawempe, Emmanuel Serunjogi, Kawempe erina ebyalo ebisoba mu 138 kyokka amasomero ga gavumenti gali 18 gokka gagamba nti tegamala bw'ogeraageranya n'omuwendo gw'abantu ababeera mu kitundu kino. Nga tukikoze oba oliawo mu kiseera ekimu oba mu ngeri endala yandibadde gavumenti nga yeeyamba obungi bw'abaana bwe mulaba obweyunye wano oba obuze wano okunoona basale. Akabonero ako kokka kokka k'okulaba ng'abaana bangi abazze abazadde bangi kiraga okunyigirizibwa n'obwetaavu abantu bwe balina. Abazadde abasajja mwena tuddemu obuvunaanyizibwa bwaffe ng'abasajja tuyambeko bakyala baffe abaana basobole okufuna n'okuganyirwa future ennungi. Asaga omwana yafuna olubuto nga yandyagadde okweyongera ne secondary omukisa weeguli okumusalirako ate senga yamala senior 6 ng'awulira ayagala gwa mutu omusomo vocational skilling n'aga amasomero weegali. Ono agamba bwe kyabatandika kuyamba ku bayizi ku kusoma kati emyaka gisoba mu 7 era ng'abayizi abasoba mu 15 be bayambiddwa ne bakuba emisomo oluku mu mutwe. Thank you.